muri mutya abalonji ola mugamba ki confident muri bulungi banange fene wafe Uganda tuli muketalo sawa ya Christmas sawa ya Christmas sechiri mukivuga Kampala jam kati mwemuna banaga abali Saudi Arabia abali mu America abali Boston everywhere semanyi kiri eyo ne fene tuli mu bugumu lya Christmas nenge bula mbugamba ki abagenda mu byalo mugende ne mugende na masimu munange kubafe tugina sigara tukola ki tubawereza ona kwa mukaga sawa ziba bili omzana Maria mumbanyi ngide ne program ya fe Kalondozi Reloaded saga la wera bide tubera yo bulirwa mukaga sawa 2 ezekiro ne ku rock 3 sawa 2 ezekiro yeranga ku rock 3 tuba tukuwaje bya gwera era awe twalete dem ne ka review ne tutura n'abakugubango kuveri mu Dependable News Africa ne bakola kine bakenenya ensonga njagala kwebaza ka bonabona abatwagala abatugoberera mwe wayo ne time ya mwe ntubagamba banange twetaga mutukwasize ko wano mutuyambye thank you very much namwe abaonge otuwa ku magazeti banange ensonga eno mwana ya mugambe bwati muberereho mukolewe muti I really appreciate so much program ya gwandoza makola chi mwajira babulunji nyo mwana abasama mwayombi oya yuno ne chigambo chafe abasama te batumanyira bichi mwayogede bintu binje but all in all mombeja ye yafuna mwe cho kuiga namwe nsu ya makola chi mwafuna mwe cho kuiga this time round nje tugenda okutambulira banange abasajja abagala ebyobwerere Banaga simanyi lwaki nowadays abasajja bakola ebyabakazi bibali bakola edda abakazi fuba actually fuba ino kula if I'm not mistaken fuba ino kula ne hata abasajja munsobedde munange mwagadde nye byakakeeka temukyayagala kukola ki kwekolerera mpozi nga sinabagenda mu maaso kweyongerayo njagala okola ki okuyisaawo ku mikwano gyange gino njagala mbatumire kwoko nyongere okola ki okubeebaza muddemu amaanyi ati nange musobe okola ki okutuwagira abantu bange wano wa manga Zaina Nandaula na Maganda Agnes Penrope Komukama Aine Mbabaz Angela Chibuka Irene Namiel Slivia Natalie Amina Semugabo Frank Jami Rehema ono agamba ye ava mu team Saudi Arabia Zainabu Nabweye Zamna Matovu ne Sami Saudi Arabia Zahara Namakula Rita Nansere konjagala nsembeyo nawe olunaku olwaliro bambi mwebale kutuwagira mwebale kutuwagala nja kubatumira nabagambye nabafunidde ekitabo kishino nino kubatumira so that namwe mukakalabye emirimu eyo nga nange nokola ki bwemba zamko kumanyi njagala tuumulemuko tugenda ko mone client wafe atulage atubulire ye ensonga ze ziri zikya katukomeo nje bali ko nyabu nawe je bali ko nyabu kale obulamu bugamba ki bulungi mpozi obugo zendi emirimu mirimu bwenju tyo gitambula mpola okay mpozi amanya gafe ze Madina kakati wabadoga mbega kogera ko nange banaye madenja gakogera ko nawe bali kujja Munangi nali nagenda n'infumbirwa n'infuno musajja wange mu bufumbo bwaffe obungi lavu yaffe nyingi netuzaala abaana baffe bameka babiri nga tetunnabazaala twasooka kukola netukola netufuna sente mu lavu yaffe eyo tufunye sente netuzaalamu abaana baffe babiri bwetwazaala abaana baffe babiri Nituveerawo nitutambula nga bwomanyi famire wekola ki nga bwetambula n'atandika okukyuka nga ndaba embeera zitabuse nga munaye ayomba ankuba n'enguma gwe yankuba nga n'enguma nga ngenda n'enyumizaako maama wange nga bwomanyi maama n'agamba guma n'enguma nenkeera n'addamu kintu kimu ki ekyo nakuba nanvuma nakola ki nakola ebintu bingi byayitakola nindaba nga embeera ekoze ki bwengamba maama wange nagamba kola ki guma neera nenguma aliwo kye kyasukka nankuba nangamba nanfulumya ebweru ngaabaana tubeera nabo ng'obuyambi era tabumpa nga byonna bivuddeku ng'atabuse ewaka nga takyali muntu kati munnaye bwe nalaba nga bikaayi
ngangambo wayi wanyu wawo kangende virechi ninga vringa mama manga gamba guma guma ngangamba zibwenalanga nkubye nempuliranga nkoyi ningamba omugezi bwena dukawo nifuna akazigo ne pangisiriza na makago roboti nogamba kogavena ninga vamu getwakolera bameka babiri bwinga vamu munaye kulwa bana nalabanga embere kozechi iganye nawo kimanywa ruwo guma noguma nugambo wayi umusajja litakola bino racha bikola kanguma inzo kola chi okuchuka byagana kandi wempangisa akazigo nga kapangisa wembera nga ngasigala mukubira kasimu mwegayirira nzire yowa ewaka nagana ngasigala mukubira ne mugamba naye abana batu sokola chi okusoma nanga mbanze saga akumanya bana bo tombulira nze tombulira oyo kasasiro bo bwati bwakola chi abana ababe sachi twalanga chikuru ninsigala nga nkola chi nze nga mukubira nga ndoza inzo okuchuka ne nkola chi ne nzira yewe nagenda kulaba ngira agani dechi kati bwentuka nga yesente ze nyumba zikola chi zibuze jukira sikola abana bagala soma nga munenzi jawa mama wange nga mbulira ko nti mama okimanyi nakazi kugenda pangisa sente zikoze chi zibuze mune mama kanzi jembereko wa iwaka mama naye nga gambo tewali chi buzibu nga nzija n'abaana bange katubira n'abaana bange awo nga abaana batuukokola chi jukira nkubira taata weera mwegayirira nga tabifaako njagala kuddayo ewe njagala kuddayo ewe ninga chi nga gamba nze saagala kumanya mukubira ne muga abaana batuuse okukola chi okusoma tugenda kukola tutya yangamba nze saagala kukola chi kumanya munaye embeera netukaluubirira netukaba nga bw'okimanyi jjukira olina abaana babiri abaana baagala kino baagala kino buli kimu oluusi omwana alwadde kugamba nga naawe maama olaba wadde wagenda ewammwe olaba omumenya munaye nali ndi waka kampuli nga mpulira engambo ezikola ki nti ayinayo omuki omukazi omukazi gw'ayinayo yamuteese muki mumaka gange ge twamenyekera ababiri bwenawulirize ekyo niŋŋamba owaayi kyaka omusajja akoze eki anvuddeko ninga maama wange kyaka omusajja takyayagala yankoowa kuba newaka waliyo omukyalo omuki naye oba gukasooka enkubuuzeemu omusajja okukyuka bwatyo oba gwe wali olina empisa embi bannaaki saayina mpisa mbi buli kimu nali nkikola bulungi ye nga siyomba nali siyomba nze siikulimenti nali nyomba ate omusajja wange nali mwagala nali muzaddemu abaana ebbanga eryo nali twandimaze nandibadde nyomba awo gw'olaba egyo emyaka yonna nizadde abaana nandibadde nyomba awo si bwe kyali singa bwe kyali nandi kitandikidde mu kusooka naye ntakikola luvannyuma kati ayinayo omukazi empira nti ayinayo omukazi nekinnuma nange ningamba maama omusajja talabirira baana tayina kyatuwa niwe mukubira essimu tayagala kukola ki kumanya maama kangene noonyaaka ki akasente munaye nga mpanga nga bw'omu omukazi osobola kupanga nempanga kugenda ebweru nga ŋŋenda Saudi bwe ŋŋenda Saudi nga mpanga mpolampola nga bw'omanya ebintu byange ga kale byasooka kulwalwamuko newe neatuuka ne biyitamu bwero nga ŋŋamba maama mune ntuuse okugenda wa Saudi. Mama n'agamba ogenda nti nentuuka mune ne ŋŋenda Saudi nentandika okukola nenkola emyaka gyange emeka ebiri gye nasookerako okukola ninkwata sente zonna nensindikiraani maama wange kuba yalabirira ki abaana yabasigaza nga nange kinnumiriza munaaye bwe namala emyaka yange ebiri gye nali nsayininzi negiggwako niŋŋamba ate waka ŋŋenda kukolayo ki nga ndaba siina kyenfunyeemu kanziremu nsayiningeyo emyaka gyange emeka mpezeeyo emeka ena kati nange we nali ndiyo nga ndi nensayininga nintandika okukola nagenda nga nyina tikya
asomesa abana kusomero olwo abana abateka musomero nga mama ange naye yabalabirira yabaweereza school fees nga sente nsindikirani mama ninga kusomero kuli banfunire namba yako okay omusomeso omugwe nkwatagana naye kati wayi nali ndi awo ngomusomesa nkubira nga ngamba munaye abana tebakyasoma nga mugamba ate kiki ati simanyi nga mugandika nkubire kani mama we mukubira nga ngamba abana balwala kusomerwa lyo obulwadde simanyi mizozi simanyi biche bya jeyo kusomero tambu namba nze nange simanyi jentali jotali nga nange ensirika bwe ensirika nali genda ite nga ayise emyezi emeka nga nera tichawo kusomera akola ki nga nkubira nga ngamba munayi abaana nera baganira dda okudda kusomero tugenda kukola bibuza abaana bagenda kukola ki nga mugamba yi abaana nga ngamba abaana baba goba lwa school fees. Ngangamba atenzi mpayo school fees zaki? Zabana. Mama wange yazikwata. Sente mungamba bana baba goba. Kijja kitya? Ngankwata simu nkubirani? Mama. Bwe mukubira mama nangamba abana nabakyusa ki? Essomero. Nga tangambye. Nangambe eri abana nabanga bagenda kulaluka. Nange nemuddamu nemugamba abana bagenda laluka abato. Kusomero olyo wabajirayo ki munne nga magamba abaana basoma abaana bakola ki nange nga sirina kyenkola ki kimanyi nange kwe kuba nga ndi wano niŋŋamba nyinayo mukwano gwange kamukubira ekkasimu agendeko ewaka mbuulira ekikola ki abaana bange basoma oba tebasoma kyenjagala okumanya amawulire agali eri malungi oba si malungi okay kakati mukoze ki mumuulidde era nga saawa eno ngeje tumufunye kuba yasoka na contactinga nga takola ki nga taliwo naye kati abadde alina okusooka otubuuliramu lwaki kiki ekyamuviirako kubanga akola ki anoonya embeera ki eyamweraliikirizaamu atuuke okwagala okumanya ebifa gye yava era nga saawa eno wenjogerera amaze okubibabuuliramu nange sigenda baluyisaayo kati ngenda kukola ki kumulaga byatambula bitya emirimu gye nagikwasaganya ntya amanye lwaki maama yatuuka ekiseera n'akyuka ne yeebulankanya tambula nange tovaawo ndowooza omukyala mukoze ki mumwewuliriddeko omumulabye ebigambo byayogedde like I told you in my introduction n'abasajja tetubategeera munange everyday mweyongera kuwaseninga I don't know what's going on maybe katonda alina okukola ki okutereeza embeera eno unless otherwise ebintu bibi nnyo mukitegeera mugenda kumanya ebintu bingi kuba ffe client waffe watukwasa omulimu tukozesa obukugu obw'enjawulo ne tuba nga tukola ki twekenneenya ensonga eyo ne tumuletera ku table ekintu ekiri fully baked katugenda kuwummulamu okonera tukomewo mu tulabe omulimu gwaffe twagutambuza tutya kakati mukwano yesaawa eno kufunye mutano nkubulire nkulage buli kimu omulimu nga bwe gwakola ki bwe gwatambula nze ndi mukwano gwo sina kyengenda kukweka sikugenda kulya mulukwe nti oba nkulimbe buli kimu nga bwe kiri bwenyedde okuba nga nkola ki ya ne lwakuba tekinyiizizaamu kimu twayogera nituteesa nekugamba oba okomyewo totuukira wa maama naye ate kye wakoze Mama, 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 Mama,
era we nakoze eki wenalabidde nti wakoze eki wagenze wa maama but anyway ekyo kyabaddewo kyabaddewo mwana wange oli okyeyo oli bulungi maama abaana bange gye bali balungi ffe tuli bulungi nange ndi bulungi oba oli bulungi naye maama kanzije kanzije naye soke ntekeyo ebintu bino nsoke nkomewo I'm going to go to the house. You're going to be able to get a little bit of a oyagala okumanya ekitegeera bulungi obambi ogenda kubiraba ate tetuli wano fenna ogenda kubiraba ndakuguni yange mala okusitatinga wano ogenda kuba ngaolaba buli kimu naye era sibi ebirungi nnyo ebisanyusa saagala nkulimbe mbu birungi sibi ebirungi nnyo ebikola ki ebisanyusa naye olina first of all okuguma ate omala okuguma njagala tufune solution fenna okibulira yes lwaki ati wano njagala ndeeta nekwatira microphone yange munange oli boss wange kaakati njagala olabira eddala wano we wakomyewo owazze kuba ekituufu kimanyi wazze kulabanga wano wakoze ki wazze wakera maama yabadde musanyufu nnyo okkola ki kundaba yakusanyukidde bulungi nnyo era yansanyuka kamusanyufu nnyo nange naye saamalako ddakiika nnene ndowooza wandabe bawoba nakulaba era n'okola ki n'osooka ofuluma n'ogendako oko mu kisenge wagenda mu kisenge maama n'anyiiga yanyiiga olw'ensonga zengene okugamba mu maaso kati mu kunyiiga n'okomawo mu ddiiro n'asanyuka n'alaga nti ki nga musanyufu kumbe munyiivu era tewabandaazaamu kaseera katole ngekiwatulaganye nti olina okunsigana era wamugamba ogendako mu mikwano gyo n'akuwerekera bulungi nnyo era wano tumulaba ng'akola ki siemwa wabadde webikkiridde bulungi mukateteiko kayero era nga naye bwokola ki bweweeraba kituufu yenzi kati ojja kakasa nti n'ebisigadde byonna byonna bituufu bannange kakati munenga tuvudde awo nafuna endagiriro bulungi nnyo najja ne mukwano gwo nensobola okuba nga ne bannange nayambibwako ne bannange ne tuba nga tuteeka obuntu bwaffe mu bitundu eby'enjawulo deri tulekawoko omuntu abeerabeerako awo just in case atwala atingako nti ki kino ekigenda mu maaso ki atasobola kutuuka mu nnyumba naye nga ye wabweru eyo yakola ki yatuyambako naye wano we waka twasinga konsentratinga nnyo mu ddiiro naye mu kisenge ngeri maama muntu mukulu ate twalaba nga talina musajja nga tetulina nnyo kyetwetagisa genda nnyo mu kisenge era twateeka waliwawo omulyango ogugenda mu kisenge wetwakola ki wetwateeka obuntu bwaffe era ebigenda mu maaso mu ddiiro ogenda kubira ng'okola ki ng'obiraba then mu kisenge tetuwagirira nnyo kwali twamanya nti maama akola ki ayinawo omusajja obadde okimanyi nti maama waayina omusajja nze mbadde sikimanyi tatawo mumanyi ate ali ludda tate waffe yafa sorry nze nno bulijjo mumanyi waka wamusanzeewo bwe wagenze bwe tata gwe mbadde ndabawo ate nze wenazze kasamusanze simanyi munnange naye ffe tubane tulya tata wetukola ki wetulabawo era ngaomusajja oyo abadde ajjanga ewaka
nga mama amulaga amusanyukira nti amumanyi mu kumusanyukira nga twalabanga omusajja oyo asaba sente ngaasaba mama wange iyo ngaatandikira obutadambi yakweriza linza ngaasaba sente mama ngaasooka asikatiramu agamba sente z'abaana ndowooza bye bisukulu ki omutunuulireko omusajja yo yabadde ajja waka iyi sooka olinde oyo omusajja omumanyi bowa mama wo oyo taata w'abaana bange naawe banange oyo gye ali anoonya ki wano ewange nze nasindikira mama wange sente alabirire wano naye wuuyo ali kujjanga ajjenga ewaka ali kumuwa sente ezange ez'abaana bange tebasoma anoonya ki wano kye njagala okumanya Madina kakana kati Madina w'otabukidde mu kusaba sente sooka olinde oyo omumanyi omutegeera bulungi ongambye ebbaawo oyo taata w'abaana bange gyemuli Ntiyo. Nzate mbadde manyi bawa mama wo. Yayagala mama wange? Nedda Madina tofa. Madina. Banange. Madina soko olindeko. Madina. Mama soko muleke soko lindeko soko lindeko Madina kati tunamala yodi kuntandikwa wo reacting debwo otyo
Oterera, kati justice zino sene zezikunyiza nawe. Sente ya muwe, ya mwote, ya muwe sende nyi, ya muwe mitwalo kumi. Kati ya mitwalo kumi ya manjibu ya njimenyekera. Nchitegera. O manjibu ya tuverenga tubona abuna. Ndi manji marina tewaliche sitamanyi. Na yanti kati nze wantu mankolo mulimu. Era njagala mbikolechi? Na ye. Mbikula ge. Ndaga. Kati munange, we ya muwe sente, mitwalo kumi, era ndoza na umulaba nga akola chi? Gayeva zaying as the more. Again, I'm saying about you now, Colachi. Now, as the more. What? Mpudo mwita Ali. Na ya gala kulechi asibule. Mama na mkwata kumukono. Na mugamba bocho bonsibula. Hii na ye Ali mkwano. So kukumemu. Wani? Kukumemu. Eh? Kukumemu. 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 Singanga vera bao baga ye mama wo nga orikula bebe byali kola ebyo olabanga kirungi si kirungi of course ebanye pulira obusunguze mpulira sima ya madina tone fuli na gena nga ndi kubona abona nchimanyi nga abana bange te basoma centers de kawa mama angeze njagala mulaba ogenda mulaba na bwe tubona abona nchewe baka omanyi bwe tubona abona mbimanyi mukwano omanyi bwe tubona abona mbimanyi madina naye nti soko uge mama tugya gena tumulabe ne soko kulabo mulimugo wantuma okolechi olabe buli kimuga bwe kyatambula soko olinde mu wabikwata mama angalaba wabikwata tata wabana alaba wabikwata otya nze naye obugugu bwange bwe nkozesane bannange naye ngubulire bangu deko kuba sente njimenyekera na komyo sina chenyina ogenda kola nga manyi abana bange basoma baria bali bulungi ngenda tuke wakanange nsanyuke bino byori kundaga ati biba bikola si wayagala banange oba jangu kakati madina mama yakwata munne gwe goita bawo nze muita bawo ne bagenda mu kisenge soko lindeko bwe bagenda mu kisenge njaga otulule wano madina njaga lokakane olugendo lukyali no lwanvu owulira mpulira ne bagenda mu kisenge ebya taking up place nanga bwe nakugambye mu kisenge kyabwe sasa wakutuuka yo olwokuba nze samanya nti mama ayina omusajja wabula nze nalaba gwe mediro room of course edaka kina kuba kisenge okitegeera era tulabanga bwe bagenda mu kisenge Bamala ya kabanga ke bamala yo omusajja na afuluma mukufuluma yakuyafuluma esati okale atikangende ene anza nyuma bina tujja kudamu mwale Soko tunurile, oyu mama wange mwenyini. Ye mama wocho chitufu na ye kakana. Madina gumango mukazi, ogumide miyake nangu likucheo yu katichinu. Na choni manichi nene na ye chibumide. Kwa mama Madina, wakati munange,
Mama najja naondera omusajja namusiba bulungi amaki amapeesa nekiraga kiki kyebava okukola ki okukola kinesita kikunnyonnyola ne tubeera awo kino lunaku nekikola ki ne bigenda tuba tuli awo olulala maama ng'akola ki nga tumulaba ali ku ki ali ku ssimu ne tugamba essimu akubira ani okugenda okukola ki okukeneka emboozi okwongera okuwulira ki oba ki nga ssebo akubira ali sirika madina kati wansiebikibyolikumbuulira byewayagala okumanya katiatekisangoki njagala obumbiri ne biggweyo naye maama wange oyo maama wange oyo maama muleke tebamwewerera munange maama tasobya ng'aligaba ssente zange naye ng'alizigabira omusajja oyo nze omusajja embeera gye yampisa maama wange agimanyi ate maama wange n'atavaawo n'agenda n'amwagala naye bannange nzenamadina guma madina guma makazi waguma noleka abaana baigenaogende ng'abaana bange babonaabona n'okubonaabona soko teba bambala bubi basiba bubi n'okulya kyaka tebalya bwe babeera munaavu zaabwe naye bannange nze sikirabanga kuba oyo maama wange oba si maama wange nze simanyi madina jangu tuze jangu olabe ebyo ekyokukola ki biwansaba okukola ki okulaba era munange maama wo weyamukubira essimu namugamba munange jangu tulye ku ssente ezange nti madina yaweereza ssente ezange zowulira zowulira ezange zembonaabonera naye omanyi gwe bwembonaabona naye omanyi bwembonaabona naye bannange nze simanyina kumanya naye bannaye okoze emisango byokulaga naye madina loza tukome wano nedda njagala obindage byonna kubanga nakwesiga ngu oli mukwano gwange nga nfaafe njagala obindage naye bannange ssente zange notambula naye ngaoyambadde egomasi nayeyagalanyambalengoyambale ku ngoye naawe ziriko nza okwambalakoesingeeyo naye kale kiwanyisa tusobola okugendako outing ng'eyo ne tujja kukozesa ssente ate wabula bifo bingi gaggaba otyo gaba bbiri oba mulungu ende zange nze bali kutakalira meza abaana nga nsiiba nga seebase nzenna nga mpulira niŋamba kankomeweneewaka neebakeko mpumuleko oba maama nga alina ku ssente tulye ku ezo naye nasanze newaka embeera eriwo nasanze nga nakamere musepiki temuli nze saabifuddeko niŋamba kantambule ngende wa mukwano gwange enkole ki mubuuzeeko nze maama wange saagadde kola ki bannange nze kintu ekyo kiri kunnuma omulala yandiziridde naye natabeera taata w'abaana bange ate ne maama wange n'amanya embeera gye nayitamu ate ssente zaali z'abaana ne school fees ne balema okuziwaayo ne basigala bali zirya naye bannaye mpulira kinnuma mpulira kinnuma guma tumaleyo bino ebintu tulabe ki ekyokukola munange wamala omukubira essimu ndowoozaawe yali ali kumpi okutuuka n'akola ki n'amuyita ndi wano bwe wati era twalaba nga maama afuluma wabweru agenda akime ku musajja wewulira bawange
ayari tatsimba wange nokuba ba wange saka kakati olede yali yansulawo nabana ngataba balavirira nate mama wange teyandikoze chi teyandi mwagadde teyandi chikoze che kiri kunuma yandi agadde omusajja omulala nete yandi agadde chi mama ngati nebadde ku sente zange nenga abereyo nankubira kankunyumize munange sente za abana nobera ngo sente boyinawo ko bukwato obukole chi obuweya abana babere bulungi wagenda kokora naye banne kiri kunuma kusanga ngali kubawange era munange umugende kumuchimako bajja bekutte bali mukwano muyitirivu ennyo nengamba onyala kiki kyakola chi kyategeza soko ulirembozi eyo wetandikide ne sawa yakakati we munange wetuli tuwa tuliawo nga munanga yingira tula motebe zidanya omulyango ewaffe ewange byemmenyekera ne sindika sente ne balabirira kakati no manyija single consist chichi nga gamba mama ngagamba mama kuba mama kulele ya bade Gomez munawe uli baby uli mwana mto chia chikwambaza Gomez ndio chia chikwambaza Gomez ko na mwana mto mtoto anyirira nawe I'm not saying you're saying. Ogenda kunka kasa chichi enti togenda bera unaye nyobo nobero batobero nzisagala kumanya ekirungi byonna nkoze echi mbitegedde kina badenja gala nakikoze echi nakitegedde neyanza nze ekitegedde ichari naye wetuuse nze ndabavu kati bichi byanjagala ebisinga ka naja bibi lujango bilabe wanwo nate ebisinga bino ndaga ndoli munawo bituno munange Namu yombe sanga muri kikazi kirungi. Kiche kwambaza Gomez. Ne ngambo bana kwata kusete namu kulira yoko ku ngoye zitegereka. Uwa. Era je byagwera nga mugamba. Ngenda kula kyogenda kumpa kusete. Ezange ze sindikira abana abange. Naye soko kitunulize ali mkwano gwange. Soko lindeko. Mpulira. Kati nubu kamusaba sente. Naye era ko rugiri nyine. Webe subzo gena ko auto. Amtwala gaba era twala banga mambo yanga namwe mchira ba. Naye ngabo laba bwana. Mkwano kama. Wa uwo kwenye kuchofu ya. Aha. Kandisina. Soko kufune kwa kuchofu ya. Na gende rikade ya. Na kukira ine ya kube semu kola chi. Kwa hini ba. Soko kubende kwa wana. Hey. Ah, you man. Ah, no, so look where I want. Hey, did she know? Ah, ah, the damn one value at the gate. Hey, no, it's so look where I suck. Mama yagamba banango nyambe nze gabana list ukanga nayo nga mama wandi achakala ne tata wabana egaba kumazi na yeso ko lindobulirize singa bela bawo nachikole echo bulirotya na ye mpuliro obusungu nze kankubulire nati nyokaka obekindese chichi simayi na chindese nayagala kumane nandi sigadde yo osanga nandi kakanye ko achiro chikuyambi Chiche chigendo okunyamba achi chikuyambe okukatinike soboze yo omanyenge joko samusa kati osubira Jeba tuuse bagenda koma au, babe yongera yo maso. Simanyi jona sala uche chijokolebo. Baba awo mwagala nga tubituba. Nze simwagala. Simwagala naye kiri kunuma. Lwacha ayagala mamangi, mamangi lwacha amaganga chimanyi tata wabana. Aba ye yamusanyisa. Ati njana kuuliza mama byayogera. Kakati munange, mbaso kwa nibakola chini bafuna mwa okubyo kulya. Kusente zake. Ni bagenda out. Mpulira. Ni bafuna mwa ichi ebyo kulya, ne bakola batya, ne Banange mukwano guli mugubadde mu makaa. Mpulira. Mungi nyo. Kubango laba tukani bakola chi? Nibagenda mu kisenge, mu kigwere kuba uyamala mu wasente nga mwebaziza. Kajira musajja yo muzegwe omulamu wasente nga yagala kufuluma kola chi? Kugenda. Kugenda. Kakati munnange nga amaze okusubiza bye auto wa mode sente bichi nga mama akubuuza kati ya ugenda kunebaza bwotyo. Soko balabe bwe bakola ebibyo.
mzira na kutende wano bidabi. Kati munange mama yagamba gina ku neighbors abwetu. Musaje adagamba kati mama ye bitu ye bise singa badaga abima lyanga mu kisenge. Sanye bamusenge babadde yochi. Kakati mama ekijunga agamba tugere kigwere mu kisenge. Omanyi ali we yagamba. Nina awulira ko. Ujega we isenge ku. Kwa bila bilanga wa. Nino nga agamba ba. Tabango bilaba nawe bya biri kunumyo mutwe. Kati ka munyo ni Madina. Madina ulaba yo. Kugere nabantu manji. Kunya. Faruti ya kwa tutika hawa nituwa hiyo, nituwa nituwa la kwa, tituwa ilawa kubela kwa hicho paka paka. Mwaba tukuwa pulu yodo kutai niti mpanga wa uti, tujia kuwa tumazichi wa kukula tufuna jetu wa gala. Ochitegele, siso wala kubanga natuja kukundi indaba kulichimuwa kwa nisa kisopi nga. Nena ngeenda kugenda kubigira, ngachi, tuwa ila pizo mkwano. Ochitegele, ila ali ya gamba mama wu, ntina uli mfubuka. Eva chisenge, ele chintu chabu, chabu ila omontebi. Kale soko jina anichu kugwela. Bwobera gwenga mama ogo sanza akoze ekyo genze kola sente omusindikira baziri abameka atinga ni mama ange taziri azikwata nakola ki naziwo omusajja we bunye gwazi wachi manye mbera je yakola ki je yampisa naye banaye mama masibangu naye sibona mkwanu nze mama ange sibwacho mama ange sibwacho naye gumachi chomo kama chiyagadde kula ki okulaga nze njagala tokuwa kutunula wano Madina bena mukakamu guma okiwulira olunaku olulala tuba tuli awo maama addamu akuba essimu ng'akubira taata w'abaana bange akubiraani akubira nze akubiraani ekyo kikole ki kiveeko kasooke kule kubalabika ali kyoyagala kola ki kumuwuliza maama lumunga akwata smartphone ye gye wakola ki gye namugulira gye wamugulira ng'adda awo n'otebeza mu nga mugamba azin nga recordingira gwe nga kusaba sente abana abana chichi ere bitu bichoba ako nakabulira akansindikira naga sente zakoze echi zaweddewo nange ne muwereza yo chi Madina oroche nkwano Madina nde kugamba mwana wange sente ziwampereza zonna ziweddewo atabana Naina school of peace, nina ulimbele yoko msende za sudaba na school of peace. Wale kuziweleza mnange. Kwa waziweleza, chana kwa chumani. Chumani. Chicho. Nga ali ya ingi ya wonga mtegeza za ingi de. Na evo. He Madina nasu nyo kuseka. Na evi na mnina kujagalo. Na ye. So kori ndeko. Chiche. Mama ango yoloza tumkole lechi. Kuba kuvanta andikwa yonna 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 ngojiraba mama zisimancha mko ya kuba gama zimama chansuka ku mama chansuka ku whereby ali yaja yagala libakoze chi bamugambi mama ange ngati yakubira tete wabana bange ngumusindikide sente era byaja ngayagala sente ovuna kuluno natya wati ngamba mama wo obo bwongo bwalaga wa Saja Jamuji Nasaba sent. Why, no, we're not going to have dinner. I'm going to Ah, Banak, those am Kozechi. Movida be Zine Songa. Mwinzo kudeyo ne mugamba banange muli mukatemba muli muchi naye nga mazima ddala ebintu bino gye biri naye wekibanga tekinaba kutuukako tosobola kola kikukikkiriza naw look fe tuli ku musajja eno twagala tumusensible kyokka kiyingiddemu ne maama naye abazadde mwagala ki lwaki temukkiriza nti ekiseera kyo ekyokushayininga kiba kiweddeko omwana wo yalina okushayininga lwaki oba oyagala okola ki okumuyingirira kati gweyagala omwana wo byafuna Gwobe obifuna, odiro teno kule chintu kwa chito. Banange abazadde tuwebelele mwa. Atina mwa abana bawala bavubukano, abana abana balenzi. Manyisa wano olimuvubukano, na uja kutuka ejeri ukule, uzukuze. Ebintu bino munange, tobi elabila, tubi kule tila obirabe. Ofune mwa kulachi, ichi okuyiga.
njaga tweyongereyo maso tuchala bintu bingi nyo inyindala nchali omzana Mariam ku Ugandan lifestyle Kalondo's Reloaded tucheyongereyo maso.